Okuwulira omusango gw'okutta eyali omuwaabi wa gavumenti Joan Kagezi Namazzi kuzeemu mu kkooti enkulu evunaana bakalintalo mu Kampala era nga wano omu ku bawawaabirwa Nasul Abdallah Mugonole ategeezezza nga bwe yamanyaako ku lukwe lw'okutemula omugenzi lwonna. Ono alumirizza omusirikale Hamis Kakaire nti ye yatta omugenzi ng'akozesa emmundu eyaleetebwa eyali omusirikale w'ekitongole kya Flying Squad Nixon Agasirwe nga mu kiseera kino ono naye ali ku alimanda mu kkomera oluvannyuma lw'okukwatibwa. Amiisi Kakaire oyo gwe bamuyita eddala nze simwekakasa kwatiza manyi Amiisi Kakaire. Mugonole ategeezezza kkooti nti ye obuvunaanyizibwa bwe bwali bwa kunoonya abalina okukola ogw'okutemula era nti wano yalina okuripootinga ng'ew'omusajja amanyiddwa nga Green. Mugonole eby'okufa kwa Kagezi abiyingizaamu n'eyali omuduumizi wa poliisi General Kale Kayihura ng'era amulumiriza nti yalina abantu ab'enjawulo be yakozesanga. Bamuyita Amza Amza Kagame, omulala bamuyita Muhamuzi David, Muhamuzi David. Ono abuulidde kkooti nti omugenzi Joan Kagezi yali amumanyi era nti yalina fayiro z'emisango eza General Kale Kayihura ze yali akolako nga zaali zimulumiriza nti okukola obulumbaganyi ku bantu n'okuyingiza emmundu mu ggwanga mu bumenyi bw'amateeka. Yali ekwatagana ku bulumbaganyi General Kale Kayihura ne banne bwe bazze bakola mu Uganda. It was about the different attacks that General Kale Kayihura had carried out in kugeza nga ki? Nga okutega bomu lwasookera ddala e Natete. Starting with the bomb that they planted in Natete, the very first one. N'okuleeta emmundu mu Uganda ezitali mu mateeka. It was also about bringing illegal guns into Uganda. Ono era ategeezezza kkooti nti nga Joan Kagezi tannattibwa, essimu ye yabbibwa era ng'eyagibba ye Calvin Jordan eyateekebwawo okugifuna wabula nti yeefuula eyali aganza muwala w'omugenzi era nti enkolagana yaabwe yaliwo okuva mu mwaka gwa 2010 okutuuka omugenzi we yafiira. Ono ayongeddeko nti essimu y'omugenzi bwe yabbibwa yateekebwamu akuuma akatrackinga okulondoola buli wadda nti era oluvannyuma eno yamuddizibwa. Omuwawaabirwa ono akkiriza okwenyigira mu bunyazi bw'ensimbi okuva mu SACCO y'abakyala ng'ali nti ne Daniel Kisekka. Mugonole era ategeezezza nti akyalina akabinja k'abantu b'akyakolagana nabo abamukyalira mu kkomera buli we baagalira ne bamuwa amawulire naye n'abaako by'abawa kyokka ng'abantu bano agaanye okuboogera amannya nti olw'ensonga z'ebyokwerinda. Omusango gwongezeddwayo okutuuka omwezi ogw'omwenda omwaka guno.